Bannakibuga bangi bazibe mulugunya ku misolo egyagerekebwa ku mayumba gaabwe wamu n'ezo ze bapangisa olw'omusolo omungi ogwagerekebwa gwe balina okusasula buli mwaka. Oluvannyuma lw'okwemulugunya kwa bannakampala okweyongera, kkooti evunaanyizibwa okutaawuluza ebizimbe ssaako n'amayumba etandise omulimu gwayo ogw'okuwuliza wamu n'okwemulugunya kwa bannakibuga ng'enetandikidde ekisaasi kya nja mu ggombolola y'e Nakawa. Enteekateeka eno kkooti kwetandiseeko ya kumala ssabbiiti nnamba nga yakutalaaga ebitundu eby'enjawulo mu kibuga Kampala ng'eno eguddwa Lord Mayor wa Kampala Salongo Erias Lukwago ng'ono abadde awerekeddwako abakulembeze ab'enjawulo mu division y'e Nakawa. Mu kwogera kwe eri abatuuze bano omuloodi w'ekibuga Kampala Salongo Erias Lukwago alaze obwetaavu bwa Paalamenti okukyusa etteeka lino eriggyako abantu okusasula omusolo gw'amayumba ogw'emirundi ebiri. Eri abasasula omusolo gw'amayumba guno, kubanga omusolo gw'amayumba guno gumenya amateeka oba principle eza good taxation. Nti waliwo kye bayita double taxation mu musolo gw'amayumba. Mu income tax act mulimu etteeka oba akawaayiro akawa URA obuyinza okusoloza omusolo gw'amayumba gye bayita rental tax, era nga guva ku income omuntu gy'afunye mu mayumba g'abapangisa. Naye ate ne local governments rating act eya 2005 ewaffe local governments nafu obuyinza ate okusoloza property rates. Okusinziira ku Lord Mayor Lukwago Bonga ekitongole kya KCCA nga we bandyagadde okuggyawo etteeka lino wabula nga tebalina buyinza bwonna bwe bakkiriza okuliggyawo okuggyako paliamenti. Ffe tetulina buyinza, singa twali tulina obuyinza no property tax twalibadde tugiggyawo, naye tetulina buyinza kubanga twalibadde tugiggyawo kubanga Mukino Lord Mayor Lukwago annyonnyodde nti si kya bwenkanya abantu okuggyibwako omusolo gw'emirundi ebiri era nga kuno akuyise kunyuunyuuta. Lord Mayor Lukwago mu mbeera y'emu alambuludde obukulu bw'evaluation court eno, bwatyo n'akikkatiriza nga bwe yeetengeredde yokka na yokka. Twasalawo nti abantu bayambire mu tteeka eryo, kyovaolaba nti yes, ama districts agamu rate baagirekayo ku baagirinnyisa nnyo rate percentage gye bakyaginga ku ssente ezo. Abamu bakyaginga 8%, abala 9%, 10, 11, etteeka lituwa ceiling ya 12%, obutasuka 12. Neffe twasalawo ne tuleeta banded system, abagagga ennyo mu kibuga ne tubateeka ku 6%, ne tusigala gye twasangawo, in fact si ffe twagiteekawo, ne tubaleka ku 6%. Abaddako abasaamusaamu ne tuteekawo omwaliiro ogwa 4%, then ne tuteekawo n'omwaliiro ogw'abaavu abasembayo olw'okubanga etteeka ligamba tetulina kukka wansi wa 12 ye minimum. Lord Mayor Lukwago annyonnyodde ng'omuntu bw'atasobola kuggyibwako omusolo guno singa aba atuuse mu mbeera etamusobozesa kugusasula nga bw'alambulula. Kesi si ogiwandikira n'ogisaba omusolo guno ekukuggyako, n'ogaanze bannange ndi mukadde, nze bannange nafuna sitooko yangu wakati nga wano waliwo omuntu agambye sitooko yamukuba, oba omuntu n'afuna obulwadde obufaanana, kugamba ebintu ebyo mwebirinaye. Ssentebe wa kkooti eno Samuel Muyizi annyonnyodde nga kkooti eno bw'ejja okuyamba n'omuntu wa bulijjo, era bw'atyo n'asaba bannakampala bonna okugyeyambisa nga balina okwemulugunya kwabwe okusobola okugonjoolebwa. Ono ategeeza nga bwe bagenda okumala emyezi mukaaga mu ggombolola ettaano ezikola ekibuga Kampala nga bawuliriza okwemulugunya kwa bannakampala okw'enjawulo. Most of the issues coming before us are issues to do with the assessments by the valuers. And I believe you'll have an opportunity also to deliberate or speak about this. Yomukubiza ukikora division y'e Nakawa Godfrey Ryombya mu kwogera kwalaze obutali bumativu olwa gavumenti okusolozanga mu bantu omusolo guno, kyokka ne gitadda mu bantu okusobola okugiganyulwamu. Tufunye ssente miliyoni 10 okuva mu mayumba, era abatuuze ne bensalirawo ku kisente ezo zekirina okwaddressinga. Ekyo nno kijja kunakuleetera n'abaana basasula amayumba. Singa bamanya nti ssente ezo zikola ekintu kino ne balaba nga kikola, bajja kwekubagiza na bokka bokka, bajja na kwekubiriza bokka na bokka bokka. N'ebyokujja mu kkooti zino ojja kwesanga bagamba owaaye katuweekula obulungi bw'ekitundu, ne ssente nga bwe zijja zigenda ku consolidated fund ne zitakomawo, kati oluguudo oluzze wano olutuuse wano mulabye embeera mukwaki mwuli muso. Ekintu ekyo kigedde okubeera nga kinafuya abantu okuba omusolo, ekitidde n'okubeera ng'abantu abamu
Speaker Ryombiera agamba semateko wa kawaii ya 37 kalagira nti ensimbi zino zirina okuddizibwa mu bantu mwe babeera basoloozza okulaakulanya ebitundu byabwe kyokka gavumenti olizifuna eziteeka mu consolidated fund ekintu ekimala mu bannakibuga amaanyi. Akawaii ya 37 nga bakalambikidda mu local government ratings act kabeera akateekebwa mu nkola ssente zino nga zikunganyiziddwa zibeere nga zidda mu kitundu ekyo. Karuna Chibule, The Watch TV, Amasukulumu.